libadde essanyu erikize ku ly'omwoki wa gonja ku mutala Kamwokya ng'ekibiina ki National Unity Platform kyongera okwolesa essajja bwe kyaniriza abantu abalala abavudde mu kago gu DP Block. DP Block erimu abantu abalina ebibiina byabwe ssaako abo abaali basowaganye n'obukulembeze bwa DP ekulemberwamu Norbert Mao. Betty Nambooze Bakireke nga ye mubaka wa munisipaali y'e Mukono y'omu ku abo ababulidde DP mu ngeri ya walungi tewaba wannyu mujaguzo oleka evuga n'okkirira e Bunyoro. Nambooze nga kumpi ne bw'omusala omusaayi gubadde gukulukuta kiragala agamba nti kyakoze takikoze ye ng'omuntu. Kati nze ne ku kyalo okwensula chairman akoze eki akyusa ne mbulirimu ensula bwensulamu naye naye akyusa. Kati nze va kusigalayo nalibadde ng'omulalu. Ategeezezza nti amazima agakaawa gali nti ekibiina kye we kituuse kibadde tekikyayinza kutuusa bannayuganda ku kiruubirirwa eky'okukyusa obuyinza. Ng'ebbanga lyonna bano nabagamba nga abamu ne batantegeera ne banvumanamu. Ne mbagamba nze nja kukolerera okutuuka olunaku lwe tulibanga tutuuse ku mbeera nga tetusobola kulaba kalulu kaliko kifaananyi kya Besigye ne Kyagulanyi. Nga munnayuganda teyeetaaga kulonda ku Besigye na Kyagulanyi. Nambooze agamba nti waliwo okukkaanya okwatuukibwako wakati wa Robert Kyagulanyi ne Dr. Kizza Besigye akalinga akabonero akalabika akategeeza ekintu ekitalabika. Endagaano yaabwe egamba Besigye agenda kukola emirimu gya activism okukunga bannayuganda bajeko gavumenti era bw'anaaba akola ebyo Kyagulanyi ajja muwagira. Ne Kyagulanyi agenda kuwata ku Museveni nga ayite eno mu kalulu era bw'anaaba akola ekyo Besigye ajja muwagira. Abalala nga Muwanga Kivumbi bagamba nti ssenkulu wa DP aliko kati Norbert Mao y'abadde abafuukidde ow'envumulambi. Nze nakulira reunion I put personal money to make it happen because nali manyi twetaaga okugatta ekibiina kino nga ndaba tutakigatta gye tugenda maki waliwo obuzibu. President yalowooza nti tuli bajega tuzze n'olwekyo n'afuna opportunity waavumira buli kiramu n'ekifo emome obuwundo obuki nze sibyogera tebankuza bwenti. Bowe waawe wamu abantu abeegasse ku NUP bangi bali mu bitundu amaanyi g'ekibiina kino kigabadde gawawamudde abavubuka envuumuulo nga babadde batadde bangi ku bunkenke. Njagadde okumanya oba nga bano okujja mu NUP tebagendereddemu kutaasa bifo byabwe na kufuuka baserwajja okwota olukiza nnyinimu entannama. Nze mubaka abantu ba Lubaga North baagala muntu ayogerera ekyo kyendi naye bwe nsigala obusigazi ku kifo nga sigenze ku lutalo olusinga obunene olw'okununula Uganda mba ndidde olukwe mu baana n'abazzukulu benzaala. Bwe mwagenda kuweebwa omukisa okulaba nga yenyigira mu kusunsulwa abe ng'asobola okukwatira ekibiina kino bendera mu kalulu akajja. Kisaanye kijjukirwe era nti bangi ku babaka ba Paalamenti abasaze eddiiro olwaleero bali mabega wa John Patrick Amama Mbabazi eyali avuganya ku bwa president ng'ayita mu kisinde ki Go Forward mu kalulu akawedde aka 2016. Eno y'ensonga lwaki Yusuf Serunkuuma nga mutunuulizi wa nsonga za byabufuzi ayawukanyemu ne bano nga ye mumativu nti baliko kye beetaaga ku Robert Kyagulanyi nanti okuliraana omukulu ataddisa waakiri oliraana empagi ey'empumbu. Mu membership ya NUP abakulembeze ba NUP balina okubeera nga beegendereza kubanga aba abazze tebazirwako balina ideology ya NUP eyakabi gye beegomba. Bazirako kasantini UP ebatuusa ku buwanguzi obuddako. Serunkuuma era n'ekyokudduka mu kibiina olw'obutakkaanya agamba tekitegeeza nti gye bazze eriyo bamalayika bokka abatasobya. NUP lwakuba ekyatusanyusa wano nti ekyakyamusa naye gyeraga ebizibu bano balina bagenda kuma kubanga ebizibu tebiri ku bukulembeze buliwo y'embeera obukulembeze bwa Museveni bwe tuwangaalyamu ebina ebaagala bitambule nga biri mu kavuyo. Kyokkono tawakanya kiri nti bano baliko obuzito bwe bongedde ku NUP era nti ennyanga DP bano gye bagisudde kyandigitwalira emyaka okugyamuka. Wabula akolanga ssaabawandiisi wa DP Gerard Siranda kuno akulabanga kubayisaamu gangege.
bayempi bakendedde nije sigalawo ngaatambula tagenda kera ku machage nti kibiina kikoze eki kinkivuddemu oba nkigaddewo kano kajiddemu time eyokulwanagana naye bana DP kano ke kaseero okulaga nti muyimiridde ne kibiina okusigana ne kibiina nze nja kugenda mawa ja genda mbida agende mayambala agende babiri kawanda agende naye kipate ja kusigalawo ni wankubadde ng'abavudde mu DP olulimi lubaserera ku nsonga y'okuddayo mudda siba mativu nti ekibiina kinaabaamu obukulembeze obulungamu kubanga bulijjo akakyama amamera ne bw'okagolola kakutuka bukutusi. Solomon Kaweesa, NTV Akawungeezi.